Julie. Ata chichi Enoch. Osho kata masimu gange. Oloza mbela all the time to wait for your call. Yes. Olina kwata masimu gange nkukubidde okuva ku macha tokwata. Kyekigenda maaso. Siro lolo kaloka lotakute simu yange. Olusi nkukubira nongamba nti ojja tojja. Nosaba sinza transport nezikusindikira tojja. Enoch ambera busy. I'm always busy. Lwaki sente zange zo zitwala ng'oli ba busy? Kati onangira sente zo zoyangira sente nyabo. Njagala nkujjukizeemu okuva mama amwe yafa. Zabadde abalabirira. Emmere gye muli ewaka zabadde agigula. Tuition zabadde amukusasulira. Nenkusindika ne transport. N'ogana n'okujja. Ku sente zange nyabo. Kambuze. Oli kunangira byonna byotukoledde nti mbikuddize. What should I do for you? Sikuzimpa. Njagala nkujjukizeemu kyati mbadde n'okuwasa. You to marry me? Nyabo, kiki otegeeza? On my money? On your money? Akati list them all nga wobibuozo binkolera anto zebbi kubinangira. Gwe nyabo. Ozanya gwe nyabo. Ezange zigwera wano leero. Ezange zigwera wano leero. Sente zondijjeko nnyingi gwe nyabo. Sente zange zigwera wano nyabo. Anefonsonyiwa. Ezange zigwayo leero nyabo. Wano ezange zigwayo leero. Nena nkusonyiwe sente zolidde. No please. Yakebe. Zange zimalayo leero. Enoka. Onkuba kusende zange okunkubira. Era gwe nyabo. Enoka. Zigwayo leero. Enoka. Era gwe nyabo. Enoka. Zigwayo leero. What has happened? Over the chicken. I'm fine. You're wearing nothing but you're crying. Or you cover. Over the chicken, why is that? Ngoli mnakuwavumbulia hapo nzo muganda ukuwasilaza. Mommy, you're fine. No, you're fine. You're not going to mourn forever. You have to be strong. Oli mukaba, you crying. I know man passed away, but you'll be fine. Tujja kuba bulungi, tujja kwebeezaawo. Twagala otolina kuba maziga eva ng'oli mukaba. It's not because of money. No, it's not because of money, but why? Why are you crying? Zoba okwasa ennaku. Why are you sad? Ova mu nnimiro but leero nga kisusse. Onimagayo nawe n'oli mukyafu. What has happened? Obagwa obudde ekigwa oba. Kyokka oli mukaba, kiki ekituusewo mukwano? Nze muganda we. Ngamba ki ekituusewo? Okimanyi nange osobola okunkaaba. Tukaaba, tujja kuba bulungi. Tulina kuba ng'oli. Ashira, gyebaleko. Kale. Namwe mugyebale Becky. Tujikola naye bala ate mwe mugikwasaganya. Mpola. Olaba naye tukwasaganyizza ennimiro eno. Weebale. Naye nga tetunnagenda wala nnyo mwene emboozi. Ashirafu, kutubanja ssente mmeka? Becky. Ebya ssente byo bireke. Ate mbireke kyokka gwe tozaagala. Ssente nzaagala naye bireke. Ebya ssente byo sooka obireke. Ate tuneebalira wasooka omuwulire. Bwe bya ssente bindekere. Bibikulekere? Ashira, engeri gye weesusaasusaamu eyo sikutegeera naye ojjanga n'onsinsaba nti nzikusasule. Becky, obudde oli onene Ashirafu.
Mbadde ayo tunywanyamu ne Ashirafu. Obadde ndi waka nkunoonya. Ongamba ki sister? Ndoza tugende waka. Tugende wako ondiiremu. Beki linda. Nansooka enjogeremuko ne sisi. Kyokalaga kugeramu ne sister wange. Kale kambalekeo. Juli, nakugamba nkwagala naye sikutegeera. Ashira, sakugamba nti nze nako ebibuuzo byo. Kati ogamba naawe nkolera bwereere. Okolera bwereere, kyogamba wajja wano okukola osabba kusasule mu nze. Kale n'omutunuulira. N'ekyo n'obuzibu ensonga ekumpisizza nga bwe njagala okugamba emyezi ebiri like 2 months back nafuna obuzibu obwali obw'amaanyi ennyo. I was raped. You was raped. For sure. Wagezaako kugenda ku poliisi oba kwogerako ne sisitawo ki waliwo kye wakolawo? Siina gwe nagamba kubanga I was in fear, I was hopeless, nga ndi awo nga siina kye nsobola era siwulira bulungi kindowooza kati ndi lubuto. Ani nzongamba ku rape nga sibitegeera ani? It's Enoch. Enoch. The somebody used to gwali ogamba nti yakulabirira mukwano gwo just nga oba wa luganda lwo katongamba nti olulubuto ngululwe onimba tobasobola kubanga bakurepingana biveeko ebyo. Enda sikuli buli kimwe n'ombuzaabuza nyo tinkubikyenga ebyo tokubasa kubingambiriza esha. I told you. Ati ezeshanu buli noza tinkubikyenga ate no mama madam aro ebintu kwegamba waliwo ebintu I don't know. Buli kimu kati okyonoonye ontwanga boyfriend yo kati mbu sitegeera mbu you was raped oba bikozire bita hati nyo nkuyambe tokolera ngu waliwo ekibulamu awe ombuzaabuza onteeka eno nteeka eri mbu yali akulabirira ate kati oli lubuto manya bikoze bita hati nyowe ntemu bunyansi abalala bize abandi bize batwale bakame batwala amata mbu you told me you are my girlfriend Julie, get serious. You're scared. Katiawo, you're scared for what? Lillian, people are dying because of abortion. People are dying. You just hear that.
look at me. Several times I've been doing that. Nganzijamu sigumo sebiri. Are you sure? Ndi mufu. And you look healthy. Ndozo ndaba. Kati gwe oyagala kuzaala ng'okyali mwana muto okaddiwa ebyo by'ekisiru. Just do that. Naye okikola otya okulaba nga you stay healthy and fine? Olaba, you just take herbs. After taking those, ebiba bigenda okukola abortion. Ng'ofumbayo awo ebirala nga bikunyiganyiga. Ng'obeera fine. You know what? Let me try. Just kunywa herbs. Ngaluvudemu. Chogamba nti just in 1 hour mbeera fine. 1 hour is even much. Trust me. Ogenda beera fine, ogenda beera bulungi. Nze nkugambye mirundi mingi nga nkikola naye siri fine nali nfudde. Goliku ebyo mbuno you hear bafa. Kati nze ndi naawe, I'm your friend. Naye wendi. Bibi. Ochangu no mwana yafudde. Ani, oli gwe nagambako. Tomujukira. Ono gwakanyumiriza. Oyo yennyini. Gwe bibi bannaye. Soko lindeko. Ku bintu bye wangamba. Ate ko kubanga yafudde lwebyo binagamba. Ensonga gye wangamba bwe banga yemu kuyaviriddeko okufa. Oli mu buzibu bw'amaanyi. Era kyogenda okukola. Bula. Mbule? Va ku kyalo. Ate ngina kuddawa. Kati uli abyambuuza. Gendako mu kyalo, gende wakkojjaawo. Soka. Mukyalo naleka fuze omwana olubuto. Kati gogenda kubeera mukuza emisango pakadde. Ku sipiidi gy'oliko mukuzaako emisango. Sisobola beera naawe. Naawe nyamba. Nkikugamba nga kyali wange. Kyali wange eka gwe nina. Ku bya ssente tusobola okukolagana. Naye bwe kiba kizeemu n'okufa nze siriiwo. Naye kati ngenda kukola ntya? Okimanyi nti poliisi essaawa zino bwe bange ekunoonya esookera wange nange ne bantwala. Era twasobola. Wabagamba? Kabulaaza nze nnyinza okubasa abagamba.
naye omuwala ayinza okuba yafa nga already ye yababuulira. Sibitegeera. Ekyogenda kukola otya? Simanyi. Nyamba kanjirambirako naawe. Naawe nyamba. Ekyo toddamu nakyogera. Kabraza. Mu byoteesa ekyokubeera nange kyo kyerabire. Sina wakudda naawe. Kiviireko ddala. Nti nze mu byonna tukolaganye, tubaddewo, mu bwavu tukolaganye, mu buli kimu tukolaganye, naye ku kufa tetugenda kukolagana. Banaye. Sipiidi gy'oliko mukuza emisango, bulaza sikyali kyaliwo. Nze ngenze. Nyamba. Sikyali kyaliwo, toddamu nagamba bantu tuli mukwano. Genda.